Mu Mei w'omwaka guno, anti-gay bill yaletebwa ku floor of parliament era netekebwako omukono. Bwetyo ne forwardingibwa eri mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa naye yateekako omukono ku bill eno era nebera amended nerifuka eteeka. Era mu kufuka eteeka waite nako ntono nnyo abakungu ab'enjawulo aba gavumenti ne batandika okubeera nti batekebwako envumbo. Na muno mwajiramu n'ebitongole by'enjawulo nga World Bank, International Monetary Fund, nebirangiriranga bwe bitaddewo ekkomo ku buyambi ku ggwanga erya Uganda. Olwa gavumenti okubeera nti yali yenyigidde bo kye baayita okutyoboola eddembe ly'obuntu. Olwaleero lwe lunaku lwe baategeka era lwe baateekawo petition lw'egenda okubeera nga ewulirwa mu parliament ey'okuripiringa anti-gay bill. Era nga enegenda kubeera nga etuulibwamu bajaji batano balambirira, nga kuno kwe kuli Richard Butera, Geoffrey Kiryabwire, kwe kuli Kibedi, kwe kuli Monica Mugenyi, n'omwami amanyikiddwa nga Gashirabake Christopher. Bagenda okubeera nga bagwomamu omutwe abawawaabira, mwe muli omukulu akiikirira ab'ebudama West amanyikiddwa nga Fox Odoi, mwe muli munnamateeka amanyikiddwa nga Nicholas Opio, mwe muli n'omukulu amanyikiddwa nga Kintu Nyango, era ng'ono yakiikirira eggwanga lya South Africa mu Uganda, nga mwe muli ne munnamawulire akiwomyemu omutwe amanyikiddwa nga Andrew Mwenda. Era ng'ono etteeka nga lyakayita amangu ddala yavaayo ye n'ayogererawo olwatu nti agenda aripiringe oba afailinge petition eyokuripiringa eteeka lino. Abantu abalala bangi nnyo abaliko nga kuliko n'omukulu amanyikiddwa nga omukyala amanyikiddwa nga Tamale, nga kuliko n'omulala amanyikiddwa nga Kabumba. Kakati nno abawawaabirwa ku kintu kino mwebali era nabo, era bo tetugenda kubeera nga batunula naye nga Attorney General gwe babawaabira n'omukulu amanyikiddwa nga Pastor Martin mmanyi bulungi nnyo Semboye, ebigambo ebyatera okwogera atera okubeera nga abyogera emirundi mingi nnyo nti ye taalayinga na bintu ebyo. Olwaleero amawulire gano gankubyemukko ku nkyukwe entonotono naye ate nga neyongera okubeera nga mbagumya mmwe abali abampulira. Lwaki? Nti tubadde tutta akabanga nga gavumenti eno eplayinga kye tuyita tiktak, nkwekankukwekule oba giyite obubadi obutakwatagana oba obwekiyaye. Nti gavumenti yennyini egenda n'ereeta etteeka ate later on n'etegekawo abantu abagenda olipiringa etteeka eryo embeera bwebanga egyonoonekedde. Wetunuulira obunkenke olwaleero mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa bwayina oluvannyuma lw'obuyambi okumuggibwako, oluvannyuma lw'ebitongole by'enjawulo okuvaayo ne byeyunga kuba kwatagana n'eddembe ly'obuntu mu Uganda, ebivannyuma lw'ebitongole eby'enjawulo okuvaayo ne bimutwala oba ne byegatta kwabo abamuwawaabira mu International Criminal Court bannamateeka ba Bobi Wine, ebitongole eby'enjawulo ne birangirira obutaddamu kumuyamba, amawanga ag'enjawulo ne gaggalawo ebitebe byago mu Uganda nga North Korea ne Norway abo bo baddukirawo, amawanga nga Japan ne galekerawo okubeera nga gamufujjirira, nga naye tebayimiridde ku tteeka lino lyokka wabula etteeka lino lye batadde ku front line oba ku front page ng'era lye lyaggulawo olutabaalo luno. Then bino eby'eddembe ly'obuntu na biki ebirala byonna abantu abakubwa abattibwa ne biyingiramu oluvannyuma. Kakati nno negotiation eyabadde mu America yagudde butaka eya Odrek Rwabwogo okudda mu Agoa. Era mu bigambo ya Odrek Rwabwogo njagala munootinge yagambye nti aweereddwa obudde butono. Kati petition eno ebadde teyina kuwulirwa lunaku lwaleero. Naye olw'okubeera nti Rwabwogo yagambye nti obudde obwamuweebwa butono okuripiringa anti-gay bill, baagadde olunaku lwaleero baluteeketeeke era balutegeke bill eno bagiripiringe. Era njagala okubabuulira bannayuganda bannange nti bwe katajirya etteeka lino ligenda kubeera nga liggibwawo. Etteeka lino bwe liggibwawo intention ya mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa teriggwe ku favoringa gwe abadde atalyagala nedda. Wabula ye kyafa kubeera nga bamutikkula weiti gye bamutaddeko oba amawanga gano envumbo gye gamutaddeko, amawanga gano obunkenke bwe gamutaddeko, kubanga ye mu bwongo bwe amanyi nti nno eno biru ye muleetedde nabe. Naye njagala okubakunga mwenna muleme kuterebuka, muleme kutya. Ebintu bingi nnyo eggwanga lino ery'Amerika kwe lyayimirira ogoba omwami ono mwagoa
ago eri important jali kubanga abadde trading nga atwala ebintu nga amatoke amenvu amata ennyama mu ggwanga eri eri America atenga abifuna mu buwanana buwanana na kugambye ku mwanyi yokaja abadde atwala mu European Union abadde afuna ko million dollar lwenda mwana buli mwaka emwanyi egula buwanana mu Europe era njagala okubagamba nti olwakiri okomi aweteeka niliddawo oba nelivaawo olwakiri okomi etteeka eryo nelivaawo mwami Yoweri Kaguta Tibu habula bwe kibanga kye kigenda omuleetera okudda mu agoa ajja kukikola naye tugenda lwana tutya kakati yeno engeri gye tugenda okulwanamu abalina obutambi n'ebifaananyi ebyenjawulo ng'abantu bakubwa abalina obutambi n'ebifaananyi ebyenjawulo ng'abantu bawambibwa abalina obutambi n'obifaananyi ebyenjawulo ng'abantu bajulira nga banyunyula engeri ab'ebitongole eby'ebyokwerinda gye babatulugunyamu wano bwe budde obutambi obwo mutandike okubupushinga ku mikutu butambule bubune buli wamu bubune buli wamu nti ne bwe banaagenda okuripiringa anti-gay bill America tulina ogiteeka ku nninga UK tulina ogiteeka ku nninga Canada tulina ogiteeka ku nninga era bo obutambi obwo tubagambe mmwe bwe muba mulumirirwa bagge bokka bwe muba mulumirirwa LGBTQ community yokka mutunule ne ku ddembe ly'obuntu erityoboddwa mu ango endala mutunule ku butambi obw'enjawulo obulaga abantu nga battibwa mutunule ku butambi obw'enjawulo obulaga abantu nga bakubwa olwo nga temunnaba kugamba nti mwami Yoweri Kaguta Tibu habulwa akomawo akolagane nammwe mu by'emirimu akolagane nammwe mu bya trade mutunulire ebintu ebyo era mulabe ne political environment eri mu ggwanga Uganda mulabe obaddala ena favoringa abantu bammwe era ena abafavoringa nammwe okwongera okuoperating emirimu gyammwe mu Uganda mujjukire okumanya ng'omwami ono mukambwe yaggalawo ekitebe kya UN ekikwatagana n'eddembe ly'obuntu mu Uganda omwaka guno gwennyini mu Machi era nga bwe yamala okiggalawo yabagamba nti bayitiridde okumulingiriza ku byakola bayitiridde ottunula mu bitabakwatako kakati njagala ombuulire abantu bano bwe tubawa information yenu ng'ate olredi nabo bamuyinako ennyiko olw'okukolagana n'amawanga gali gombiriri yenjogerako buli lukya buli lukya bwe tunaakola ekyo ebintu bigenda kutambula bulungi nga bwe tubipulaninga kuba bo balina that mentality nti after repeating the anti-gay bill bagenda kujjibwako envumbo bagenda kuddamu agoa bagenda kuddamu okujjibwako buli travel ban yabateekebwako kati naffe tulina okulwana obutaweera okulaba nti ebintu bino tebibeerawo ekitufu kiri nti obunkenke bungi nnyo nga gye nkomye okwogera newankubadde nga bw'anaaba ayogera eri eggwanga temujja kubulaba naye nga bakatuula obufofofo emirundi n'emirundi egiwera okutema empenda ku ngeri ki gye bagenda okwebbulula mu kino ekintu njagala okubemu akafaananyi eggwanga nga America buli mwaka omukulu oyo nga bayita mu World Bank badde bamuwa bilioni 5 mu dollar buli mwaka okuva mu World Bank ne International Monetary Fund gattako 2 bilioni mu dollar okuva mu buyambi obuva mu America gattako pound luenda mwatano okuva mu ggwanga erya UK obwo n'obuyambi bubadde buyamba ye ne famire ye kati olwaleera alaba etteeka obuteeka okumulemya obuyambi obwo lwakiri ali repeatinga nemweyongerayo nga mwogera naye nga yafunye kyayagala therefore tulwana olutalo terunnaba kugguka bulungi olutalo lukyali baganda bange lukyali nno ddala ate nga wano wetulina n'okujjirayo ag'omubuto tulabe nga tufuna obwenkanya era Andrew Mwenda ne banne olwaleero bwe banaava mu kooti ojja kuwulira nti mu nnaku ntono nnyo biiru eno ejjiddwawo bwena amala okuggibwawo tulina okubuuza America ne UK n'amawanga agaateekako envumbo nti mwayimirira ku tteeka lino lyokka eddembe ly'obuntu ddala mulibalirira bulungi ku bikolobero bino n'obutambi buno n'ebifaananyi bino mubitunuulire era mubyekkenneenye newankubadde njagala era okubagumya nti America ekyakombye kwerima America ekyagaanidde ddala nti n'etteeka ne bwe linaggibwawo egamba nti ate bino ebikolobero ebirala ebyakolebwa byo mugenda kubikola mutya bwenkanya ki bwe mugenda owa abantu abo mujjukire nti 18-19 November abantu bangi baatokomoka ku biragiro bya mwami Yoweri Kaguta Tibu habulwa ne battibwa ne mutabani we
nga yabiteeka mu nkola. Ebyo byonna banaakomyawo obulamu bw'abantu abo newankubadde n'etteeka liggiddwawo, ebyo tulina okubalaga nga tutuyitinga ku mikutu gyabwe, nga tubasharingira obutambi n'ebifaananyi, omulimu gutambule bulungi. Abakola obwegugunga abali mu mawanga ago bambi mutuyambe, nga bulijjo bwe tutabatuma mutuyambe ne ku mulundi guno mukitukolereko nga bwe mulina amaanyi ago. Mwebale nnyo, mwebale edda. Tutambudde ne Sheikh Ashraf, omulombi w'edduwa ng'onaakola ku bintu eby'enjawulo eriggwali Uganda n'awali ebweru w'eggwanga. Unoonyeko ku namba ewe eryawo, ojja kubeera ng'ofunawo enjawulo. Abankuumire Rugaba atakumira Mpeera, bampeera ebirungi ebikira obugulu bw'eggongolo, ne mujja kaddata abannyongererewo ebirungi erufukunya. Tuddingane mu video yaffe eddako nga bulijjo, mubeere bulungi. Mbaagala nnyo, mweraba.